Ambalam sisa nyoba nyoba ni masibo. Abulimu jesi nzuri kula ya katabi kano. Amani moga mani. Nze lumbiye Fred AK Kemiko Ali. Jine jempo mwuri deko. Doza ka speed mokara waneka diversion. Nakata ambla ku social media wana. Na ye mfude kwa katono. Ankulika video kano. Ntegeze gwanga. Nti embele asaba sabi ya kabaka. Yari mutewo mya digobe. Ila tulimbe ya likirivu. Yensongo rachi nti teaso bade kuone kako kumipira. Jebi kabia baganda. Bwepo ne kumasaza final. Na ye ulokubanti. Abatama nyangamba bali mengo wajia kuchima asimbi. Na kubela mungkwezi sanya kwa kabaka na saba sanya kabaka. Yensongo rachi teaso ula baga ambachi chitufuchi. Wonenga saba sanya kabaka embele mwali sinu unji. Elando zangabu jemba sumese ni baga. Tumula banga diversion zisu sovunji kumidia. Manyenti waluwe chintuwe chija. Daily monitor. Nempa pulazo nani TV za Uganda zita niso posting evi intu atevi yali weda katugambe nga abambe jababi ya balongo aba posting idro na kuruwa june lero abana abana babadeyo nero lupu kwante mboganda mwichima nyinti waluo abantu abateke dua abinkiza abenono okwanjulira obuganda abalangira nabambe ja ababazali dua mulio langira sosi social media oba mpapula za maulire. Katibu wachilanga chitze mpapula za maure chitegeza. Ntiva ina chivageza wako isao. Njira baga abaganda mwenda neba na Uganda mwenda baga lubuganda ni Uganda. Nti tusoke tuteke esila kumbele ya saba sanja kabaka. Kubanga talibu lunji yonajari. Nenga atechu kwa unisa. Na gamba nti yikatikila liko kusawa zino. Wasanya kalu chari spita mayigaga mwere nge jaka wenkene. Taina chasura kufayo kugamba buganda. Na uli kuyali kumipira jama sazanga gagarawo. Yavayo na atuza urukunga na ure emanju wechisawu na watageza anti sawa sajia kabaka tali uo ya genza kumirimu mitongole. Newe unya uwachiti ya gama anti sawa sajia kabaka ya chandike waka suja. Erebanga ya mara ngarange mipirejo uwachiti ya tegeza hawa gana tachinja kusuka kubanga njini motali uo. Mubuganda omutanda ya gula uo era ya gara uo. Mipira jama sasa wepone jevika. Na ye, chitu jenviri kumutwe ndi omukulu no programu za wempiti livunyo. Ezo kusanya obuganda okubanti yefukula kabaka wa buganda okubanti yagala kuza empologomento erindide okusikira kwa kabaka na ye bino byonaba bikola katamete katunda inete katekaze kale no ngabuli josagara baris njana bategeza ati muganda ina joyi mwe wale empopula za moli bezimu kuba mu Uganda ndi bitambula ku social media wepo nawo bade tabafa ku nsonga za buganda kubanga bazifundeke sawa zino era ne unya nyo banabya bufuzi okubanga nabo tabafayo wado okogera ku nsonga zo nazigena maso kusaba sajja kabaka. Njali tuwana mkisa kuna kubaza mkulembeza wangu mlondo wa chagulanyi sentamu. Nti wakulembe demo chisinde. Echoku sabida kusaba sajia kabaka. Abenga mkama mwusu sajali. Nebo naba sigade. Awe itaba nabia ufuzi ntibanga robo ganda. Buli omuna aga uumbida. Ne wanga tebanda chiba sikola kukola. Okujia koku uu kanzu. Okujia kumikoro. Ejiba jiba jitidua ako. Ejitama jitidua kuna mawiti. So kawe uumye. Wache sawa zino. Kawenkene aita. Aita. Abasajia na wazana baka kabaka. Motaba miruka wa Buganda rayuga attachment nti omusajji ya muwa obuyinza ali mu mbeera mbi navyo natuza taba miruka mu butikiro nga tayi nokugulawo nokugalawo butikiro okugalawo sa i nokugalawo nokugalawo i nokugulawo nokugalawo tamiruko ye sala sajja kabaka tugamenti obakabaka mayiga kati ya kabaka ngabo ali mwe nabana bya ufuza bagawumbide temusobola kuwandika kigambo kyo nacho gira kusaba sajja. TV ziri mu Uganda musobola kwagala kuchukugira kusaza zikwala kusaba sajja kabaka radio station banabya bufuzi abayimbi nabantu mwenna ne sawa zino buli mwava yatandi sokogera kusonga ya balongo abalongo baliwo era balabikira ko komaulye na kusomweza biri munana omwezi ogwo 10 na ogumu omwaka 2 omwaka 2017 kati bulanga daily monitor ne bitongole bya government bivudu tani ko kuteka ensonga zino ku media manya waluwe chiitawo wano siwe tavwa kwagala kumanya bani sawa sajja kabaka bazadde twagala kumanya bulabo sawa sajja kabaka bwimiride butya. Ndi muruumula na yuri chimu chiraba. Ere chikozesa ka video kwa nganda omutimbagano guchankala nyi basajja wali mukola diversion buli chimu chitadde ku diversion. Go unye sawa zino ku miaka je tubadde na jombo mu miaka je jibadde wonga sawa sajja kabaka ali kunna mulondo. Lwachi bano bavaye bateke bintu ku media ebitatekida teka na ku media. Era no wakabaka bwa Buganda ne butasobola kuvai owakabaka ngabo owakabaka obukulembezo buli mmengo bwo chimpatira. Ne butasobola kuvaayo wadde omutakoomu ategerene na atasobola kuvaayo kutandika gamba kino kimukola kikyamu tekitekeddwa kukola sawa zino empologoma erimbulwa obw'ekitalo ne buli omwaga wumbi tasobola kuvaayo kwogera media Museveni nga bwagisasule veevuga ekintu kino erimu kivuga ku speed buli omukati ali confused njena tegeza mwe n'abaganda ne bannayuganda embeera sawa sajja kabaka tewoomya digobe
Biyo nabula social media, biyo nabi plani gerezo waziko sanga diversion, okugia uchi yo kufuja Ssaabasajja Kabaka alwa. Kubanga techitila kubeira wa kuboneka, Ssaabasajja Kabaka obutala vika koo, mkugarao empaka zebika vya Waganda na Masaza. Nechino chava deo, buli omwa atude, teri ayogera, kuga ensonga zonna buli mtu kuga, simanye ya roga Buganda, ya roga Abagani, ya roga wana Uganda, ndo zimbuga chazi wanise waguru. Nenga uvulanizo wangu okubategeza, njana bategeza mwena, sinze mwogezi wa Buganda, wabula ndio mkubazukulu wa Buganda, walu medudu na insonga. Kubanga finati tutugenda gawo mbila, tutugenda kusiri kaurumu, Buganda angabu sana utusirike. Neu unyana wangu tabatali Buganda, esawa zina wogela kusonga za Buganda, angabacha chancho uluwa balongu, wakuatako ludawa. Tuwe nsonga tuzimeru wakubatu sirika, kubanga Buganda akafechi, walue nsonga zita yogela. Niyo nondia nga atadebi intuwa jayo gira jama ye masaganga akawaka sipimu urugubu urugubo nga yogira konsongezi tako. Nze njia baga bichigambo chimu. Buligomuna wanga simu ganda nga asaga ambiza owaba ako chako la kumutiba gane sawa zinu nga mbanyi Ssaabasajja Kabaka alimumberambi. Liye sanyo liyawe. Ngele watu ganti amaziga gende liye sanyo liya marembo. Nti ente rwewe funyo vuzivuneru wala maguja wa marembo efune sanyo kubange chimanyi ente wefa egenda funa ke gomba. Banobo naba sedekezi alajia baseru wa jokota. Embera Ssaabasajja Kabaka jibali mwesi sawa zino. Iba wasubi na sanyo kutuwa wa Kabaka no kutuwa la Uganda yona. Era mchimanyiti wa Ssaabasajja missioni ya wendeni nyo jibalina. Nazendo kuruwa ngo gwengo kozo bategeza mwenda Baganda. Sigenda kubanga mfuna anibwa nengo gwengo kozo. Ulaba mfudeo jie mbatenga kazi. Jie nkuleka video kana katuno kasasa social media bategeza. Bionebe gina ma social media. Ezo diversion kubuza abuza bantu kubaja kumula wago kubuza Ssaabasajja Kabaka alwa. Kubanga buli abali mengo mwenda baga botikide. Tebasobola kuogera okujjako kuteka program ezita kwatagana bombera Ssaabasajja Kabaka ne bakola tamiruke sawa zino erisimanye kitabo kifulumye simanye nabagere kazadde abalongo simi bichi ezo nebintu byaliwo bifananye tubina lakwata twagala bisa ku social media era njana bategeza mu nabagana nga afundikira ensonga ezikwatagana nabalambejja nabalangira abazaliddwa Kabaka atudde ku ndamulondo zirina omuntu owennono wenkizo avayo na ategezo Buganda nti omulangira yazaliddwa oba omumbeja yazaliddwa sosi mpapula za maulire oba social media echo kimenya mateka kimenya n'olombolombo n'ennono ate weewuunye bonna batudde mmenga bagati bamanye ennono tekuli muntu yenna asobola kuvayo kwogera kigambo kino nti ekyakolebwa kikyamuli omu asise ne weewuunye sije tulimu nenga mwenda gye muli musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka embeera esi nnungi tumusabire kubanga enteekateeka y'abatamanya ng'aba bossa wazino y'amaanyi nnyo n'okusiga fotolowooza kale amawulire agafulumye ebitambula ku social media n'abali mu kucyacyanca mubalekerwa kyacyanca kubanga buli muntu n'olunaku lwe n'essaawa ze ne mwena Baganda Bannayuganda bagaliza Uganda n'abagaliza Buganda emirembe please musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka era mbasa buli mwena social media platform ng'olina Facebook olina Twitter olina TikTok olina omukutu gwonna gw'oliko. Please tukusaboteke esala esalira Ssaabasajja Kabaka. Bwekiba kisoboka buli muntu yenna akoleyo ka video akampi ng'ayagaliza Ssaabasajja Kabaka okusukka obulungi Mukama amukingirize enkweze engezi mwetolodde n'abaagala okusanya Obwakabaka. Naye ate kino kye kisembayo nga nfundikira. Ekiri atabala kye kiri n'asigadde waka. Wasanya Charles Peter Mayiga Kawenke ne Ssaalongo Mulengejja. Ebikola byonna byokola ebyokusanyawo ku Kabaka. N'okusanya Obwakabaka mu Buganda gw'ogenda kubeera wa. Ssebusiri wa njoka ziruma nnyinizo naye bw'anaafa zigenda kudda wa. Kubanga akimanyi Museveni akukozesa okukola ebintu bino naye bw'awona okimalira okutuusa mission bw'oti bagenda kuba kujjawo. Era nkubuuza ku mulikodi z'abaana bonna abazzukulu bagenda kubeera wa nawe kennyini onoonya w'oyita kudduka. Njagala kubuuza Yoseriti Bahabura otabusana mutano wa kale Yoseriti Zetede Nsanga Bisibe. Gw'olowooza bw'onoosanyawo Ssaabasajja Kabaka n'Abaganda bategeera. Nga Buganda ojeddiza ng'efuuka eggulukwa bagenda okuteka ng'okutongenda kufa oba olina okufa ng'abalala. Ekizibu kye mulina okutegera kwa Mungu wa nnyo era kutono we kuti. Buli lw'ogenda ku luzzi okukima amazzi n'otinkuula oba n'osiikuula amazzi. Kitegeeza n'amazzi g'ogenda otwala gagenda kubaamu obukyafu. Buganda emutudde ye Uganda. Mutinkuula Uganda, mutinkuula Obuganda naye kinaava mu yebiraka mujja kiwulira. Okusirika kw'abantu si usiri waabwe. Goyinza okuloza nti basiri waabwe wawunika tebategera. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta. Tolaba nti osobi Baganda bakubajja Rwanda Burundi n'okubajja Kongo bayingiza Uganda buli lunaku olukya. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta Muganda wange. Ojja kudduka nga ndabo gisimu fungize nga n'akapale k'omunda tokwambadde sina kindi naye nga tobajja kusanza nsanze. Kati gwali mu kutinkula Buganda ng'oyagala Ssaabasajja Kabaka afe. Mutwale ettaka. Mwesungu kutwala Uganda mbagamba okwetuyita okwekulira Kabazzi kuguru kubanga singa embeera n'esukka ogw'omulamuzi tewajja kuba wabuuza munne nti owaayi wasuza otyo ova ludda wa oli ludda wa kubanga
mwechi mwagala mulowoze mwechi planning abuchiri katonda ine teka teke zize eri Uganda leba na Uganda mukoze gwamanyi nyo kutulugunya okutta okuwamba okola diversion nokubuza abasaba na Uganda basi bambwavu na ye chikutto budde bwekinabuta muogerenga mubalata na ye sawa ya moja okusirika sibu siru endigo okutambula nge kotose mutwe munnange tuloza anti jeberage batemanyi bemanyi bulungi nyo kale no munnange njagala kufundikira ngabategeza baganda mwenda jemuli wadde ndi mulu mulasobodde okola ka video kano gasakata de ku live mbategeze nti buli muntu wali ayongera kusabira sabasajja kabaka atikite bawuza abuza echo chebata de ku dele monitor byonna agamaule gasasobyo government okutani kokola tshuta diversion okubuza abuza abantu kubanga ebintu bikadde nnya abana bakulu obali tubamanyi nengeri je bajjamu engeri je bazalibwamu ebanga le bamaze tuimanyi bulungi lwakuba tusikira information tetwagala jogera ukitegera tuchimanyi bulungi nyo kati nze bwe najja nemba version yangi monte ogenda kuogera chi mubadde ku mbaba ali ku tshumide mugira kuogera chi na version yangi Atenga yintufu, nenga tesakala jogi na kubanga, ebyo mungu yute vitutuwa. Tubako ni vitu wogi na vitu lekayo, kafeche, waloke tuita kafeche, katika kafeche ako kesakala kuogira, teke siliogira mpaka. Negwe dele monitor, nemu seven neka wenke ne sana kupita maigena na wafirawali ya mengu, maigena zenyevi nitu mukola. Maga na kusanya Uganda, kusanya usaba saji ya kabaka, nolilo langila luonana abaganda, na jemba gambe chiku tobu de chijabuta. Bosibe mbwa mnyumba mkuja, nojisibilo kumari wichi nabanga teli ya mbele. Neka kutanda no jigulia tegenda kubuzo bagumo kama wayo obani gwe kenyini gwe gwe tandikirako mukaba bankumi no mwena mbagala nyo na ye bino byonaba bikola katamete katunda inete kateka ze kale no ngabuli josara baris njana bategeza ati muganda ina joyi mwe wale epapula za moli bezimu kuba mu Uganda ndi bitambula ku social media we po nawo bali tabafa ku nsonga za buganda kubanga bazifundeke sawa zino era ne unya nyo Banabia bufuzi, okubanga nabote bafayo wado, okugira ku nsonga zonna zigena maso kusaba sajja kabaka. Njatu tuwana mkisa guno kubaza omukulembeze wange omulondo wa Kyagulanyi Ssentamu, nti wakulembeddemu ekisinde eky'okusabira kusaba sajja kabaka. Abenga mukama musu sajjali, naye bonna basigadde abeyita banabia bufuzi nti bagala Buganda. Buli omu n'agawumbira, naye wange tebalina kye basobola kukola. Okujjako okuwa obukanzu, okujja ku mikolo egiba gibayitiddwako, egitamanyiddwako na mawaitire. Sooka weewuunye, lwaki essaawa zino kawenkene ayita aita abasajja nabazana bakabaka mutabamiruka wa Buganda rayo nga attachment nti omusajja yamua obuyinza ali mu mbeerambi navayo natuza tabamiruka obutikiro nga tayino okugulawo nokugalawo okugalawo sa tamiruko ye sabasajja kabaka tugambe nti obakabaka mayiga kati ya kabaka ngabwali mwina bana byabufuza bagawumbidde temusobola kuwandika kigambo kyo nacho gira ku sabasajja TV ezili mu Uganda musobola kuogera kuogera ku sasa zali sikwala ku saba sajja kabaka radio station banabi abufuzi abayimbi n'abantu mwenna ne sawa zino buli mwava yatandise okwogera ku songa y'abalongo abalongo baaliwo era balabikira ko mawulire na kuzo mwezi abiri munana omwezi ogwo kumi na ogumu omwaka bbiri kumi na musanvu kati bulanga daily monitor n'ebitongole bya gavumenti bivudde tandika okuteeka ensonga zino ku media manya waliwo ekiyitawo wano si weetavuwa kwagala kumanya abaani saba sajja kabaka baazadde twagala kumanya obulamu bwa saba sajja kabaka buyimiridde butya ndi muluumula naye buli kimu kiraba era ekikozesa ka video kwa nganda omutimbagano gukyankala ne basajja bali mukukola diversion buli kimu kitadde ku diversion gwounye sawa zino ku myaka gye tubadde na jombo mu myaka gye gibadde nga saba sajja kabaka ali kunna mulondo lwaki bano bavaye bateeka ebintu ku media ebitatekedda teka na ku media era n'obwakabaka bwa Buganda ne butasobola kuvaayo obwakabaka nga obwakabaka obukulembeza buli mmengo bw'ekimpatira ne butasobola kuvaayo wadde omutakoomu ategere eno n'atasobola kuvaayo kutandika agamba nti kino kimukola kikyamu tekiteekeddwa kukola sawa zino empologoma erimbulwa obw'ekitalo ne buli omu agawumbi tasobola kuvaayo kwogera media Museveni nga bw'agisasula eveyo evuga ekintu kino erimu kivuga ku speed buli omu kati ali confused njala tegeeza mwenna Baganda ne Bannayuganda embeera Ssaabasajja Kabaka tewoomya ddigobe byonna bimala ku social media byonna bipulaninga era zibazikozesanga diversion naye okujjawo kiri okuvuuta Ssaabasajja Kabaka alwa kubanga tekitera kubeerawo oba kuboneka Ssaabasajja Kabaka obutalabikako mu kuggalawo empaka z'ebika bya Baganda n'amasaza naye kino kyabaddewo buli omu atudde teri ayogera kuga ensonga zonna buli muntu simanye yaloga Buganda yaloga Abaganda yaloga Bannayuganda ndoze mbuga kyazi wonise waggulu nenga buvunaanyizibwa wange okubategeeza njala bategeeza mwenna sinze mwogezi wa Buganda wabula ndi omu ku bazzukulu ba Buganda balumiriddwa ensonga kubanga ffenna tetugenda gawumbira tetugenda kusirika olumu Obuganda nga busanawo tusirike naye wunya n'abantu abatali Baganda essaawa zino boogera ku nsonga za Buganda nga bakyacyanca olw'abalongo bakkwatako bakkwatirako luddawa
Tuwe songa tuzimero kubatu sidika. Kubanga baganda akafechi. Kwawe songa zita yogira. Niyo nondianga atadebi. Intuwa jaya yogira jama. Ye masaganga akawa kasipi murugubo urugubo. Nga yogira kusogezi tako. Nzenja baga bichigambo chimu. Buligomuna banga simu ganda anga asaga ambiza. Owa bako chako la kumutiba gade sawa zinunga. Mbanyi sawa sajaka wakari mumbera ambi. Liye sanyo liyawe. Ngele watu ganti. Amaziga gende liye sanyo liyamarembo. Nti ente rwewe funyo vuzivuneru wala. Maguja. Owa marembo. Efune sanyo kumange chimanyi ente wefa. Egenda funa kegomba. Banobo naba sedekezi alaji basero jokota. Embera sawa sajaka waka jari mwe sawa zinu. Iba wasubi na sanyo kutuwa waka waka. No kutuwa Uganda yona. Era mchimanyiti wana basaja mission ya wendeni. Nyo jivalina. Nzendo kuruwa ngo gwengo kozo batekeza mwenda baganda. Sigenda kubanga mfuna anibwa. Nengo gwengo kozo. Ulaba mfudeje mba denga kazi. Jien koleka video kana katuno. Kasasa on social media batekeza. Bionebe gina ma social media. Ezo diversion. Kufuza abuza bantu. Kubaja kumula wago kufuza sawa sajaka waka aluwa. Kubanga wali yabali mengo mwenda baga botikide. Tebasobola kuogera okujjako okuteeka program ezita kwatagana mu mbeera Ssaabasajja Kabaka ne bakola tamiruke sawa zino eri simanye kitabo kifulumye simanye n'abagereka azadde abalongo simanye kibiki ezo n'ebintu byaliwo bifaananyi tubiina olwakuba tetwagala bisa ku social media era njagala bategeeza mu nabaganda nga nfundikira ensonga ezikwatagana n'abalambejja n'abalangira abazaaliddwa Kabaka atudde ku Nnamulondo zirina omuntu ow'ennono w'enkizo avayo nategeeza Obuganda nti omulangira yazaaliddwa oba omumbejja yazaaliddwa so si mpapula za mawulire oba social media. Ekyo kimenya mateeka kimenya n'obulombolombo n'ennono. Ate weewuunye bonna batudde mmenga baga nti bamanyi ennono tekuli muntu yenna asobola kuvayo kwogera kigambo kino nti ekyakoleddwa kikyamuli omu asiise. Ne weewuunye si gye tulimu. Naye nga mwenna gye muli musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka. Embeera esi nnungi tumusabire kubanga enteekateeka batamanya ngamba bossa wazino y'amaanyi nnyo n'okusiga fotolowooza kale amawulire agafulumye ebitambula ku social media n'abali mu kucyacyanca mubalekerwa kyacyanca kubanga buli muntu n'olunaku lwe n'essaawa ze ne mwe n'abaganda bannayuganda bagaliza Uganda n'abagaliza Buganda emirembe please musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka era mbasaba buli mwe na social media platform ng'oyina Facebook oyina Twitter oyina TikTok oyina omukutu gwonna gw'oliko. Please tukusaboteke sala esabira Ssaabasajja Kabaka. Bwe kiba kisoboka buli muntu yenna akoleyo ka video akamping ayagaliza Ssaabasajja Kabaka okusukka obulungi mukama amukingirize enkweze engezi mwetolodde n'abaagala okusanya Obwakabaka. Naye ate kino kye kisembayo nga nfundikira. Ekiri atabala kye kirina asigadde waka. Wasanya Charles Peter Mayiga Kawenke ne Ssaalongo Mulengejja. Ebikola byonna byokola ebyokusanya Obwakabaka. N'okusanya Obwakabaka bwa Buganda gw'ogenda kubeera wa. Ssebusiri wa njoka ziruma nnyini zo naye bw'anaafa zigenda kudda wa. Kubanga akimanyi Museveni akukozesa okukola ebintu bino naye bw'awo n'okimalira okutuusa mission bw'oti bagenda kuba kujjawo. Era nkubuuza ku mulikoodi z'abaana bo n'abazzukulu bagenda kubeera onawo kennyini onoonya w'oyita kudduka. Njagala kubuuza Yoseriti Bahabura otapasana mutano wakalegenseritamuzetedensanga bisibe. Gw'olowooza bw'onoosanyawo Ssaabasajja Kabaka n'abaganda bategeera. Nga Buganda ojeddiza ng'efuuka eggulukwa bagenda okuteka ng'okutongenda kufa oba olina okufa ng'abalala. Ekizibu kye mulina okutegerako mmwe kwa Mungu oba nnyo era kutonowe kuti. Buli lw'ogenda ku luzzi okukima amazzi n'otinkuula oba n'osiikuula amazzi. Kitegeeza n'amazzi g'ogenda otwala gagenda kubaamu obukyafu. Buganda emutudde ye Uganda. Mutinkuula Uganda, mutinkuula Obuganda naye kinaava mu yebiraka mujja kiwulya. Okusirika kw'abantu si busiri waabwe. Goyinza okuloza nti basiri waabwe wawuunika tebategera. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta. Tolaba nti osobi Baganda bakubajja e Rwanda e Burundi n'okubajjako ngo bayingiza Uganda buli lunaku olukya. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta Muganda wange. Ojja kudduka nga ndabo gisi mufungize nga n'akapale k'omunda tokwambadde sina kindi naye nga tobajja kusanza nsanze. Kati gwe ali mu kutinkula Buganda ng'oyagala Ssaabasajja Kabaka afe. Mutwale ettaka. Mwesungu kutwala Uganda. Mbagamba. Okwe tuito kwe kulira kabazi kuguru. Kubanga singe mbele ne suko gomu la muzi. Tewajja kuba wabuza munenti owai wasu zotyo ovaludawa oliludawa. Kubanga. Mweche mwagara. Mulo oze mweche planning abo chiri. Katonda inete katekeze eri Uganda. Leba na Uganda. Mukoze kwa amanyi nyo kutulugunya. Okuta. Okuwamba. Okula daivayo. Nukubuza abuza na Uganda. Basi bambuavu. Na ye chikuto hudi wichina abuta. Mwogerenga mubala ata. Na ye sawa ya mweja. Okusirika siu siu. Endigo kutambulange koto se mutwe. Munange tuloza antijebe lage batemanyiwe manyiwe burunji nyo. Kari no munange. Njaga na kufundikina ngabategeza Baganda mwena jemuli. Wadendi murumu na sobo dokula ka video kano.
nga sikatadde ku live mbategeeze nti buli muntu waali ayongera okusabira Ssaabasajja Kabaka ate tebawabuzaabuza ekyo kye batadde ku Daily Monitor byonna agamawule gasasuddwa gavumenti okutandika okukola tekiyita diversion okubuzaabuza abantu kubanga ebintu bikadde nnyo abaana bakulu we bali tubamanyi n'engeri gye bajjamu engeri gye bazaalibwamu ebbanga lye bamaze tulimanyi bulungi lwakuba tusiikira information tetwagala jogera okitegeera tukimanyi bulungi nnyo kati nze bwe najja nembwa version yange monti ogenda kwogera ki mubadde ku ali ku tissue media mugenda kwogera ki na version yange atenga yintufu nenga tesakala jogera kubanga ebyo muju tebitotolwa tubako nebyo tuogera nebyo tulekayo kafechi waloke tuita kafechi kati ya kafechi ako kesagala kuogera kake siliogera mpaka nego dere monitor nemu 7 neka wenke ne sala kupita maigana na bafira bali mmengo mwegendereze nye bintu mukola magala kusanya ubuganda okusanya Ssaabasajja Kabaka no lulo lulangira lwonna na baganda na yemba gambe chikutobudde kijabuta bosibembwa mu nyumba okujja no jisibira okumali wiki nabanga teli ya mmere neka kutanda no jigulira tegenda kubuzo bagumo kama wayo obane gwe kenyini gwe gwetandikirako mukaba ba 10 mwena mbagala nyo